omuyimbi King Saha bamukubidde akalulu nga atuuka munnanga ate mu misa ey'okusabira munnanga ate omwoyo gw'omugenzi Paulo Kafeero omuyimbi munnange eyawummula esayidi eyo ate nga wali ku sayidi y'emu mwana mulenzi munnanga ate King Saha atuuse era nga ne Bobi Wine abaddewo munnange wali n'asooka n'amuwaamu kaawo aga nkugambye ekibadde mu katambi kibadde kikabuka ate nga munnange ebiri mugenda mu maaso wali erugogo munnange era nga bw'olengera awo wali byatandise dda munnange abantu batandise dda okuyingira munnange ate mu kivuli ky'omwana mulenzi Paalaso esayidi eyo byengenda okubeera nga ate njijaawo mu maaso era nga ku sayidi emu ngenda kubeera nga ntandika wali ne mwana mulenzi munnange ate King Saha esayidi eno era nga bogezaako okulaba bamukubidde akalulu bambi wabadde atuuka wali mu misa y'okujjukira munnange ate omwoyo gw'omugenzi omuyimbi munnange ate Paulo Kafeero ebadde nno misa era nga ebadde wali munnange ate ku St Agnes Catholic Church e Makindye esayidi eyo nkugambye kibadde kijobyo nnyo era nga bogezaako okulaba awo mwana mulenzi munnange ate King Saha nga atuuka kyogere bwotyo nti wange sebo tusanyiza okulaba wano wako mukubuye ekitiibwa muyawo okomakindye ate mukama wange byebyo nno munnange ate ebiri mugenda maaso esayidi eyo era nga obutambi obwo butwedinze nnyo wali ku mikutu egy'enjawulo munnange ate esayidi eyo kakati nno awo kankugyeko ate nkutegeezako munnange eruuyi eno kakati nno ekivulu munnange ate ky'omwana mulenzi munnange ate Paalaso era nga bogezaako okulaba munnange abantu babadde batandise dda okutuuka munnange zibadde ssaawa nga 6 awo kitundu awo nga ziyingira ssaawa 7 mu katambi ako naye nkugambye ng'abantu batandise dda munnange ate okubooga ku mulyango oguyingira wali munda esayidi era nga bogezaako okulaba munnange ate mu katambi ako byebyo nno munnange ate ebiri mugenda mu maaso wali erugogo jjukira nti nno nabadde nkusuubiza nti no nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo kakasa nti no video gimpera like kosa ate ne kusubscribinga kati tobeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwenti